Ebiseera ebisinga abantu abakulu bwe babaako bye bakola nga balina abaana abato balowooleza ddala nti abaana abato be bali nabo tebategeera. Abaana abo baba bategeera era emirimu gye bakola oba emboozi ze banyumya abaana abo babassa ebbali wabula nga bo bawuliriza ebyo byonna bye boogera. Awo olwatuuka ne wabaawo omukyala yali mu nnimiro lumu ng'alima abaali ne muwala we nga balima n'ajjukira gye yeeyazika enkumbi. Omukyala ono yabeeranga n'omwana we era omwana we ono yali ajjukira bulungi nnyo enkumbi nnyina gye yeeyazika ku kato. Era bwe babeeranga yamujjukizanga obanga ddala enkumbi ya kato yali yagizzaayo. Nnyina yakimuddangamu lunye nti enkumbi eyo yali yabula. Era lumu yagezaako omubuuza oba yali agirabyeko. Akaana kano kaayagalanga nnyo okumanya ebyalinga bibaddewo wakati wa nnyina waako n'abantu. Kubanga buli kye yakolanga ekikolanga nako. Abakulu abaana abato bye mukolanga babalaba babitwala era babigoberera mubeere beegendereza nga mulina bye mukola awali abato. Yakakakasa nti enkumbi yabula. Bwe babali awo kato ng'atuuse omwana ono yawulira eri ddoboozi lya kato era bwe yategeeza nnyina ye n'amwekweka. Omwana yasigala ng'alima ne kato we yatuukira. Gwe kwafuka kati na musango jole olulye ddoboozi nga weekweka. Kamanga bino bya mwana tobitwala. Waddulooza omwana tategeera. Gwe waddusola olulye ddoboozi. Ye n'omugamba ayitabe n'odduka. Olwokya taategeere. Nedda, enkumbi wagifuula yiyo. Yiyo kati etuuse n'okwekwekesa. Kamanga sigifuulangako yange. Kati bati ogifuulangako yiyo. Lwaki wagano ogikomyawo era lwaki akubiri lwaki olulye ddoboozi lyange weekwesa. Gwe gamba kati ndikyeka ngo gy'oli. Olulya ku ddoboozi lyange misinde kwekweka. Wadde omanyi mwana muto tasobola kumanya wa gy'olaze na ky'ogenze okukola. Okay. Kale. Ekyo nkitegedde. Eddoboozi lyange likkanga buli lw'oliwulirako. Sigenda kuddamu kutawanya kujja gy'oli. Enkumbi yange mmanyi wagibuuza ne mmanyi bulungi oyinza okumanya gy'eri.
kati ngenda kudayo wange mbere yo goli manyo goli jireta zengenze sige na kudamu kujja joli kuita kuja na kugo kuita ku wange bira abachi utasigira koko kuchama kati singa adanno nyakunzika omuntu wajanga mu mtongo kula ngama ngasiri wo shagaje senga zenga za kumsa odo mukola osirika ngaka mito imbasirika haye kasema akenze ga genze chimcha kuku tochidana mo ulide wevudana ngambi kazacho mlazi tochidana mo ulide kana kasirisiro wosiru wachitawo bagwani smaina jangwa keno Ebiseera ebisinga okuswala ate kuva wala singa omukyalo ono yali atemezza ku muwala we nti waliwo obuzibu bwonna gye yeeyazika enkumbi osanga omwana yali fugidde oba yali sirikidde nnyina gye yali yeekwese naye olw'okuba yali tamanyi bigenda maaso bwatyo naye yalagirira nnyina gye yali yeekwese bwatyo mukyala mukulu n'aswala olw'obutategeezaako muwala we omwana omuto gwe yali ali naye nanga awe nalabira eyali amwekwese ate nga amuwaddeyo ye muwala we yennyini tusinga n'omulundi oguddako obudde bwe bumu essaawa y'emu mu pulogulaamu awo olwatuuka Ssaabasajja Kabaka wangaala Jangan lupa like, share, dan subscribe.